Amanya gange nze Tango okuva ku Tango Creations era nga nsangibwa wano Mukono Center. Olunaku lwa leero ngenda kulaga ebyuma ebyetaagisibwa mu kukanika amasimu oba ebyo ebisinga okuba ebyenkizo mu kukanika amasimu. Okusookera ddala tugenda tutandikira ku toolkit era nga toolkit tulina ebika ebyenjawulo. Ojja kusanga mu maduuka ag'enjawulo wajja baayo ezifaanana bwe ziti, ojja kusanga ezifaanana bwe ziti nga kano akantu okakwata n'okagatta ku roboti then obaako kyokola kyosumula. Kano akantu ensonga lwaki kakwatidde muno mulimu magineti. Nga we nabanyonyodde mu kusookera ddala nti tulina obusumula obw'enjawulo. Waliwo obujja mu matundiro gaffe nga bwanjawulo bwe buti bwo bujja buli wamu nga kakoleddwa kalamba, then tusangawo n'obulala nga bo kajja ka kitundu ng'olondawo obulonzi wali mu bungi n'ogattako obugasi kuko kuba kabeera magineti kakwata obutagwa. Tulina obusumula obw'ebika ebyenjawulo era n'emisumaali tulina bika bya njawulo. Kati okusinziira nga wolaba buno obuntu nti emisumaali era ogiraba gya njawulo. Kati buli wolaba sheepu ey'enjawulo okukasumula gye emisumaali egy'enjawulo gye tuba tulina. Era ojja kwesanga nti essimu ziba n'emisumaali egy'enjawulo. Tubaamu n'ebintu eby'enjawulo mu toolkit yaffe. Kati kano akantu luno lwe twandiyise olwala olukole oba oluli artificial, kubanga oba tolina njala mpanvu nga makanika osobola okufunayo weekati mu toolkit yo. Era katuyamba okwawukanya essimu era ogiraba oyawula mpola mpola, kubanga oluusi oyinza okwesanga ng'oyinza okwonoona ebintu mu ssimu mpola mpola. Yes, kati awo n'olyoka ogigatta. Tumaze kiri kati tuze ku mita. Mita zirimu ebika ebyenjawulo era onaagenda mu matundiro ojasanga nyingi, naffe tusobodde oleetako ebika bibiri ebya mita, bazita digital multimeter oba multimeter mu ngeri yonna gyonna buzisanzeemu. Tulina kano akatini katuyambako mu kupima byonna ebyetaagisa okumanya ku ssimu era nene kye kimu kyekola. Nga we mbanyonyodde wali eri ti mita tulina ebika ebyenjawulo naye kati twagala tumanye ng'egyo ogikozesaamu. Buli wolaba akawaya aliko COM oba akagambo ka com ku mita yonna, waya ya bbulaaka w'ogifumita era weeba erina okugenda olyoka olabe waya red wegenda. Era red yo esobola okugenda mu bituli byonna okusinziira ku masannyalaze gwekozesa, naye kati kababeera mu masimu tukozesa wano wali MA ebiseera ebisinga amasannyalaze ge tukozesa ffe ng'abamasimu. Nga waya zaffe nazikulaze nga tuziteekamu waya zibako gyezikoma tekubaako emitwe, guno ogwa black noguno ogwa red, gumu gubako n'emitwe era maaso nga bulinga obufumu okusobola okuyamba okuba nga okonekitinga kuki oba ogenda okukifu. Gino emitwe oba ogirabye, guno omumyufu gulina we gugenda n'ogwa black gulina we gugenda, era nga black yaffe ebeera negative era buli wosanga wali negative woguteeka, era emyufu ogiteeka wali positive. Era wosanga ku board ejasangawo plus ewali red weina okugenda, ewali minus ewaba negative weina okugenda ogwa black. Eryanda lyaffe lino lye tulina lya ssimu era ojja gasanga galinako minus weeri wano ne plus weeri wano. That means ekyo kitegeeza ekyo nti black yaffe egenda wano wali minus, red yaffe negenda wano wali plus oba opima. Kati kino ekyuma bakiyita power supply oba DC power supply, oba kyekyuma kiyinza okuba nga kikuyamba okuwa amasannyalaze. Nga bwe nkunyonyodde nti bwe kityo bwe kifaanana, tulinako ebintu byolaba wano biyinza oba nga totegeera bulungi, naye kiba nti nga bwe twakunyonyodde nti buli olaba kimyufu kumanya nti eyo positive yaffe, era wolaba ekiddugavu ye negative yaffe. Wano tulinawo ka switch kaffe kano akatini kolaba wano kuliko 5 nga waliwo ne V1 ebbali kitegeeza volt 5, te tulina wano 15 olaba V endala kitegeeza volt 15. Era tujja kuba tubimanya ngeri lwaki bataddewo bino mu maaso eyo. Then tulinawo na kano ka switch kolaba wano, era wemba nga kutereereza bulungi bakulaga nti wano waliwo power, then wano waliwo voltage. Power gwe muliro, then voltage ge maanyi gojja okusanga ku bino ebibiri wano. Wano olaba akalimi kano era oba oketegeeza mwe kali muli aka red munda. Buli lwoteekako essimu nga namu kaba tekajja ttambula, naye weba nfu kajja ttambula kakulage nti ki essimu sinnamu. Then tulinawo ne wano ka screen era tujja kuba tulaba nga tugitadde mu masannyalaze gaffe
ejja kuba ekulaga wano numbers okusinziira ku miwendo gye tunaba tutambuza okusinziira kano wano. Kati maze ogissa mu masannyalaze era nga nakunyonyodde nti buli woolengera nga tukanika tubako n'ekimyufu n'ekiddugavu, era ekiddugavu kiteeka ewaakyo bw'otyo ko kayingiramu mpolampola bwe katyo, then na kino ekiyingiramu bwe kityo. Sayidi eno waya yaffe gyesembera nga ovude eri gye tuyingiza munda wali obuntu bulinga amagalo, era oba obulawe buti bwe bufaanana kaba nga amagalo, kaba kakuyamba okukwata woogenda oteeka point. Tugenda gezaako powaringa mashini yaffe eno era nga switch yayo ya power eri wano. Tugisaako ojja kulaba enamba ez'enjawulo okusinziira ku kunyola kwenyola wano. Enamba oba oziraba nga zikka nga zambuka wemba nga nyongeza, kisinziira ku muwendo gw'olaba wano gwe ntaddemu. Era kyovola nga wano wemba ngimazeeyo ekoma ku 5 kuba ndi wansi wano, naye ate wemba ngirinyisiza waggulu eno ejja kulaga 15 kuba mba nyambuse ku level ya 15. So wano wekiti bwe kiba kirina okuba nga kibala. Tugenda kulaba engeri gye tupawalingamu essimu kubanga kyo omugaso gwakyo ogusinga kikulaga essimu oba yayitamu amasannyalaze nga gagyokya, kikuwoningirawo oba kikuyamba okupawalinga essimu oba okusaaka essimu nga tolina lyanda. Kano tukateeka ku positive yaffe oba plus, then na wano ne tuteeka ku minus yaffe oba negative kuba yegenda okukola ng'eryanda lyaffe tugezeeko gisaako essimu yaffe. Tujja kwekanga nti essimu yaffe ejja kusaako naye nga temuli lyanda nga tukozeseza kiri ekyuma. Okay, era olaba akalimi kaffe katambulatambula lwa nsonga kulaga nti essimu namu era eresponding eri omuliro gwaffe. Kati okulaga nti oba okoze ensobi kiki eyinza okukola bw'oguntulu yaffe eno, tuwenteeka akamyufu ewakyamu n'akabulaaka nenkasa oba akaddugavu ewakyamu. Ekyo mita yaffe kyegenda okuba nga ekola ejja kuba ekuba akadde nga bwekulaga akalimi nga katambulatambula kakuwoninga nti kyokoze kikyamu, kyusa otereeze. Kino kyolaba wano bakiyita PCB oba ye boodi yaffe y'essimu, ate kano akuuma kaffe bakayita PCB holder kuba PCB ye boodi gyensoose okulaga. Ti kano omugaso gwako kye tukakozesa katuyambako okukwata boodi eno kubanga tetambulatambula nga tulina bye tugenda okujjanjaba, era kasobola okukwata boodi eno nga teva mu kifo. Osobola okwongera oginyweza ng'osiba screw wano n'oginyweza, ejja kuba nti tesobola kutambula, nti newonaaba ojjako ekintu ku boodi kuno waliwo ekigikutte nga tetambula nga teva mu kifo, akakuuma kaffe kye kakola. Bino ebyuma byolaba wano ebibiri, kino bakiyita soldering iron oba ekisaanuusa ebyuma oba ekisaanuusa ekintu kyonna kuba ne wokisa ku plastic kisaanuuka. Ate kano okolaba wansi kakuyambako okuba nga kakikwata okuba nga tekisaana ku kintu kyonna kwe kiba kitudde, oba kakiyita ke bayita gun stand oba ekikwata kino eno. Mashini yaffe eno bagiyita blower, era ekigiyisa blower ensonga eyo lwa nsonga efulumya empewo mu kipayipu kino, empewo eyokya era nga eriko nekitwandiyise gaani yaffe oba ekyuma kyaffe ekisaanuusa, nga buno bwolaba obuli wano obuntu obulinga obwongeza n'obukendeeza. Kano akasooka eno kwongeza kyetwandiyise omuliro gwa gaani yaffe esaanuusa okuba nga eyokyeza ddala, era eno esooka eno eyongeza empewo ya kino okuba oba omukono gwaffe guno gw'empewo okuba nga gufulumya empewo nyingi, era neba nga egabanako ne kuki ne ku bbugumu lino lya kuno. Otukirira wano wansi wammanga nti olaba switch ziriwo bbiri, eno n'eno. Eno wengisaako neba nga epawalinze oba nessaako eba epawalinga kyetwandiyise ekisaanuusa kyaffe gaani, ate eno eba eteekako kyetwandiyise ekiblowinga kyaffe kino ekiblowinga omuliro omungi. Wenkyetolooza bwe nti emabega ojja kwesanga nti nayo ojja sanga ezimu nga zirina switch emabega, eno gyetwandiyise omuliro gwayo oba power cable yayo, nti wenteekamu n'eno awo kijja kuba nga kifuna omuliro. Naye nga mu matundiro ag'enjawulo tulinayo
ebika bingi ebya blower zojja osangayo. Kino ekikasi kye kiriyo kyokka waliyo ebirala bingi. Tulo yaffe eno gy'olaba wano eno eyimiridde bweti bagiyita magnifying lens oba ekizimbulukusa kyaffe. Kino baakikola nga kibikuka wano era ojja bisanga amatundiro ag'enjawulo nga birimu ebika. Kati eno eriko ekitangaala nti wengisaako wano ogiconnectinga na connector ey'amasannyalaze okubanga gano amatala gaaka bulungi. Era muno mwe tugenda okuba nga tulabira obanga oli makanika buno buntu oyinza obulaba ng'obutini nga tosobola bulaba n'amaaso go, naye nga wandyetaaze okuba nga osobola okubwetegereza okubako kye weekolera. Kye tukola osobola okujja n'ogissa wansi wa mashini yaffe eno nebanga ebintu bino eyongera obigaziya okusinziira ku ndaba y'omuntu, noba nga kyokola okiraba bulungi era ng'okyetegereza. Eyo mashini yaffe bakiyita kizimbulukusa oba magnifying lens oba osobola ogikozesa mu ngeri bwetyo. Tulina ekyuma kyaffe kino bakiyita separator. Kituyamba okwawula screen ez'enjawulo okugijja ku keyboard kyaffe kiri okuba nga screen oteekako endala. Twayawudde screen yaffe era nga twetaaga gaamu okuzzaako screen yaffe. Ekika kya gaamu gwe tukozesezza yono era nga tugenda mukozesa okugatta screen yaffe gye twabadde twawudde, naye nga wonna agenda mu matundiro ag'enjawulo gyasangayo ebika ebirala naffe tukozesezza ono okugatta screen yaffe. Gaamu waffe ono gwe tukozesezza atwala eddakiika 3 ku ssaawa emu okuba nga akaze bulungi okuba nga osobola okukozesa screen yaffe eyo. Awo omulimu gwaffe guba guwedde ogw'okukwasaako gaamu ku screen n'ogirinda n'ekala. Ebimu ku byuma byenkulaze, ebimu ebyuma bye tukozesa mu kukanika amasimu, era nga ku byonna nga wembikulaze kyandibadde kyankizo nnyo kubanga obifuna, kubanga makanika yenna atuukiridde oba atandikirwako bye bimu ku byuma bye yeetaaga okukozesa ng'akanika amasimu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.